А скажи, ты там, думаю, ты там, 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 Какой-то буквально, ну, вау, бойфренд. Хочу уверенно. Bizimu kibo senzo okusanga okufuna obutongo oli mugi. Ewaka we bakitegera nti oli lubuto bakola. Bayo. Kati obeera n'omwami obeera n'abewa. Tebanzikiriza mbeera n'ebiro. Obeera waka. Lwaki abaabo bakkiriza nga abalala babagaana? Bannamu abalala babagobagoloza lwaki bakuleka bazadde bo bebawulire tebawulire bungi naye bagamba era kizze nebasobakuluddamu tebakiz bwewaka kibwa owa abazadde naddala abalina abawala abalina embuto mbago bakwate bulungi si kubagamba nti abali kujyamu owa zadde oli mwetegefu okuddayo kusomera wali mukira simple senior 3 nagara kudayo mu senior 4 bakufuna course simani kama izo za ngoga ndio kwa ni elimu nata mu flavia wale sumira kusoma ni ni ba katuluto wali funa muri mu gari wa kati ya ngara tu cha so ni soza sindo kusoma kwa ruwa ruto wa ilu kuli nedda chajja lwa kuwa nti twali waka Ati abawala banno obubaka ki bwebawa? Baba bannange? Beekuume. Bafunye ebintu? Sinaba. Ng'olina kufunirawo. Zeddwa hajjake? Naye anza ajjate obuyambi bwa mpadde. Olulala akolenga bw'ati ayambe n'abalala bangi. Kyatukoledde ky'amaanyi. Naye anza Mukama. Embeera yeereeta gy'oli? Embera embera nyigiriza si yazali okulungi enga ekiryawo obeera n'omwami mwami yafuusa ati olubuto wali ludda mufumbo nali ndiwa maama nga kolona najja nembayo kusomero nga maama naye tali bulungi nembayo wa maama nensikira no mukibuga ndiye natuuka no mukibuga nga mbeera ne baaba wange nabeera ne baaba wange nga ne baaba wange siyala obulungi enyo landiroodi amubanja nemubiira nenfunawo omuvubuka omuvubuka nalimba nafuusa olubutoasa nalumugamba nadduka n'agenda weyagenda netandika obeera ne mukwano mukwano gwange nkusula lenti nankolera ku mini prize amu woteri bwe nali nkola naye ne baggalawo mini prize nga tetukyakola enjawulo omwami nti omwami wali obeera ne sista wo sista wange nsi yali nandirodi nga mubanja nentambula nemubiira kati omusajja
omusajja akusangawo omusajja yansanga okukufanyanya kutalimbeera n'akugamba atyo nagamba nti nkwagala nange nenzikiriza kubanga watu twali bubi nnyo nga mmanyi oba ananyamba naye teyanyamba kasita yanfunisa okuto natuka nage katubeera ne mukwano gwange naye ne mukwano gwange asasula ennyumba kuba twali tusasula fena naye kati za sente zanzigwako sinna yasasula kati yo omuwuliza omusajja okola yagenda enkuba kusimu ye teyita oba kaki bwolina eri bawala banna abafuna obuto nga tebeyagalira baka bwenina eri bawala bannange beekuume abasajja tebabalimbalimba nga bakyali batokulanza endabye ogambye amanya gwani webaleba tebalipa namatabushake omuntu alifuna watya olubuta nalufuna ku boyfriend wange kati omuwuliza omuwuliza naye era kyalina kyalina kati embeera ogisanze otya obeera naye asibeera naye embeera ne sista lwaki tobeera naye yakugamba sente kuongera lwaki tobeera naye talina busobozi talina busobozi kati yakulimbalimba tokufunisa olubuta ate nga talina busobozi teyanimbalimba yali nali mwagala nga njagala kadde inaafunisa olubuto n'agenda mu kyalo ngemirimu bagigadde takyakola n'agenda mu kyalo paka na kati akuwaku obuyambi obuyambi ampa naye era kyalo mu mwezi omulungi gumu n'obutambu kyogerawo otya obubaka ki bwolina eri bawala banna bafuna omusongera mu kiseera kyo obubaka bwenina eri bawala banna kwekuuma n'okusoma kubanga nze okusoma nagaana bugaayi naye kati nejjisa ssaawa zino kyembakutira basome bagondere abazadde baabo balensi tebalimbalimba byewogera tebiba bituufu olina emyaka emeka kinamunaana katonda bwakuyama n'osumuluka obulungi oza okuddayo n'osoma wandyagadde nsobola okuddayo n'osoma mwongerezeeko.